Ugandan Lifestyle amanya nze sega wa mulishi nga nkoze no mwami ediga wikirifu sali nzize tunyumye nyumye mu namu mulabe oba bino ebintu ddala ddala bikwatagana oba wali obifumitiriza nolaba nga mbutuufu byaddala ntuuse n'emboozi y'abantu omanyi bagamba okufaanana si Luganda oba ekifaananyi si Luganda mwattu nzize ne lisiti y'abantu nga bw'obatunuulira bafaananira ddala bannaabwe oba bafaananira ddala abantu abatutumufu be twali tulabyeko oba be tumanyi wano mu ggwanga abaliwo n'abatuva ku maaso elisiti eno mpanvu naye ŋŋenda kwogera abamu ku abo be tulabira ddala nti bo omutunuulira ono n'ono nga bafaanaganira ddala nga toyinza kwawula ani yaani nga bwe kyali nti emabegako baagambanga nti Michael Jackson bwe yayimbanga ng'ewamu atwalayo omuntu amufaanana nakyo ekiboozi kyaliwo nga olaba tikyampamire omwami oyo waafaananira ddala Museveni oba omukulembeze w'eggwanga singa aba ayambadde kati nno nno neno lisiti bano abantu woba tokyegenderezanga oba nga tobalabangaku bafaananira ddala tuyina omwami John Katumba. John Katumba ng'ono abangi baamutegeera oluvannyuma lw'okujja n'eyesimbawo mu 2021 ku bukulembeze bw'eggwanga. Yali mwana muto ng'alina emyaka 24 ye n'avaayo neyeesimbawo. Twakoma okumanya ng'atandise okuyimba Katumba oye. Katumba oye yeekolera erinnya naye mu kiseera kino eno azikidde takyayinako walabika yasembyeyo kuvaayo n'agamba mwagambanga nti mpagira Museveni yampa ssente naye kati aha ndowooza mulabe nti mpakanya ebintu ebimu byakola kale omwami ono waliwo omwami bamuyita Moses Sekamatte ng'oba otunudde Moses Sekamatte abeera mu bitundu byeyo emutundwe emutundwe mukabaawo emutundwe kabaawo w'omutunulira bw'oti mu butuufu omulabira ddala nga afaanana omwami oyo John Katumba ng'omutunuulidde nga omulaba wo mu kifaananyi bafaanaganira ddala oyinza olowooza eno fotokopi y'ono omwami ono yavuddeyo n'agamba nti nze mu butuufu mu kampeyini abantu buli we bandabanga nga bambuuza hihi omukulembeze waffe kijja kitya nti totambudde na bakuumi ye lwaki totuwa ku ssente ez'omukulembeze ziyakuwa kuba alabika yakuteekawo nga kagologoosi tuwe ku ssente nga kanyambaga bannaye si yenze oli muntu mulala nnyo y'oyo omwami Moses Sekamatte afaanana John Katumba waliwo era nga tukyali ku linnya lya Katumba waliwo omwami Akon oyo muyimbi ng'era aliko ne waneeno yajja ne mukyala we ndowooza mwamulaba afaananira ddala omukulu Jeno Katumba Wamala nti bw'oba tunulira bw'oti n'oba kompeyalinga olabira ddala nti omu fotokopi ya munne mpozi omuto yaba yafaanana omukulu kale olabira ddala nti Akon yafaananira ddala Jeno Katumba Wamala yamufaananira ddala fotokopi eyaddala newankubadde nti oli mu Senego ate ono Muganda era munnayuganda yono waffe oyasimattuka okuba amasasi obalabya ddala nti bafaanagana waliwo omwami Gravity omutujju namanya kulisinanga Gravity naye yabeera awo kuba ayina akayima kayima n'agamba nze gwebavuma nti nfaanana enkima kati nkuba shoozi ne ziwuma kati mu kiseera kino eno nonno oyo yayita nti afaanana enkima mwattu naye ayinayo omuntu amufaanana Viani Music ng'ono muyimbi mwattu yagamba nti yeenyumiriza mu kuba nti afaanana Gravity omutujju newankubadde nti baserebo abamu bakiraba bubi nti gw'oba omufaanana nti oyinza okuddaawo n'omufereramu oba neweeferera mu linnya lye w'otunuulira n'omwami nti Gravity n'awabanga asibye obuviiri nga butintinze tekigana n'ono omwami zitintinga
era naye azitintinga n'afaananira ddala gravity omutujju. Omutujju yennyini yennyini kitegeeza kati abatujju tulina bangi nnyo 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 nnyo. Emabegako eyo abasinga mwakyegendereza ng'omukulu Seguya Faizo yafaananira ddala omuyimbi Lil Wayne. Lil Wayne musajja muyimbi mu America era muddugavu. Abasinga mwamumanya nnyo ku nnyimba ze ziyasooka okuyimba ngali wali eri wakati ali mu Young Money, yakolawo Young Money kuva ddala eri ng'akyali mu Cash Entertainment, Cash Money, omwali Badman paka weyawulako nadde eno mu Young Money. Era nga Young Money limu abayimbi bangi nnyo kuba eno yavaayo neyegattako eno Nicki Minaj n'abayimbi abalala bakozi n'abayimbi bangi nnyo muli Drake bangi nnyo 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 ddala. Omwami oyo Lil Wayne w'omutunulira bw'oti n'otunuulira n'omugole waffe Seguya Faizo eyakawasa ekimyula oyo muka oba namwandu wa AK-47 waliwo yagambye nti ekiraga nti rabadaba si wa amaanyi erinnya lya AK-47 taswa liziika era oli ajja sigalawo ne wanaabeera mu makaage nga bamuyita nti oyo namwandu wa AK-47 tebaswa amuyita muka Seguya Faizo. Bigambo by'abantu si byange mwattu nabo batunuulira olabira ddala nga buli omu afaanana munne. Tuyina omugenzi radio kyemmanyi ekifaananyi kye tekisobola bava ku maaso abasinga obungi bumujjukira. Omugenzi radio ono w'otunuulira omuyimbi gwe bayita Elio. Elio Elio muyimbi yakyaliwo mulamu mwattu naye omugenzi radio nti bw'omutunuulira bw'oti n'otunuulira nono omwami omwami ono Elio yayimba kayimba ki mpeeka mpeeka ak'okumugonga akayimba ako abasinga obunyiruza mukamanyi kuba kawulikika nnyo abamu ne balowooza nti oba kaani ka komugenzi radio naye nga ka mwami ono Elio nti bw'obatunuulira bonna akalevu akeenyi mbutuufu nga bafaanaganira ddala bo ku bino betugaa nti gundi afaanana gundi ddoboozi nti ate bitone afaanana Chameleone ddoboozi Clever J yali afaanana gundi ddoboozi nedda mbu ate Saha afaanana nono omuvubuka omupya yani Ligodera Butida aa tuli ku ndabika nfaanana nga wetunuulira bw'oti omuntu olabira ddala afaanana munne so kati ono eriridde empanga mu kufaanana omugenzi omukulu Eri afaanana omugenzi abatalaba ku radio ndowooza olaba oyo omwami radio yali afaananira ddala bw'atyo. Kale bwetuvaawo awo tujja genda ku principal. Principal ng'ono ye mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu w'otunuulira omwami Lorenzo akolera ku stage ye Kajjanzi n'omukubako bw'otyo eriiso olabira ddala photocopy y'omukulu Bobi Wine ng'omulabira ddala yoyo yennyini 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 yennyini. Waliwo era omuvubuka omulala agegenya Bobi Wine oyo yabanga Junior Bobi ne Kamiri kati tuliko ono Lorenzo bw'omutunuulira mwattu omulabira ddala ng'afaanana omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga photocopy ye. Ono wa takisi yaavuga takisi takiinaako buzibu. Tuyinayo omwami omulala yabeerako ko n'akuba bamuyita omukulu Tuluman Kibalama. Tuluman Kibalama oyo yakubira ekisumuluzo ndowooza mumujjukira ekisumuluzo. So omwami ono omutunuulira yafaanana nnyo omuyimbi omujamaika ngo bayita Shabalanks. Shabalanks abatamanyi nnyimba ze y'oyo omwami eyakuzanga enviiri ne zibeera kuli eri bweziti ne kikula nga takisibye paafu naye nga kiwanvu nti w'omutunuulira n'omukulu Tuluman Kibalama omulabira ddala nga mu butuufu bafaanaganira ddala nti omu fotokopi ya munne. Naye bw'oba obetegereza ojja tutegeera kyenjogerako nti mazima.
dara dara awaliwo n'omwami banjo bani ono nonno kulisiti yange ninako abooluganda bano Bobi Wine kati nono mutowe Banjoman. Banjoman yafanana oba omwami Timberman Stefan yafananira ddala omwami Banjoman ngoba tunulidde bwoti ono nonno yeekazaako dwadwa abadala kitegeeza ki nga yawangalire eyo gayaza gyabeera yafananira ddala omwami Banjoman ng'omutunulidde bwoti. Kale listi ya forwa lero njagala njukome waneno olw'obudde naye nga mbadde nkyalina mpanvu nnyo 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 nawe ku kitundu gy'obeera osobba ng'olinayo omuntu akufaanana si kibi kasita obeera nga toferedde mu muntu mpoziko nga Edgar Wabatere ekifaananyi ky'omwami Jovan Luzinda n'oyo munne Kaliyo Kaliyo muyimbi yaferakeeyo Eruweru nga balowooza Jovan Luzinda yagenda okuyimba kumbe omwami ono sibu yajja okuyimba era n'akwatibwa n'atwalibwa ku poliisi y'Entebbe ne bavunaana emisango gye bamuvunaana nabyo byaliwo so guno temukosa nga mugano abantu abafaanana bannaabwe okusalawo bafunamu obbaliramu nawe osobola obba kyoba nokulumu n'oba ng'oli w'amaanyi kumusinga ngera we mbagambe nti omukulu gwe bafaanana hey, kati kolaba ng'okyali muto ng'ate ofaanana omukulu ng'ate sita kola nnyo hey, osobera nawo wakabi ate neyeegomba naye kuba nkonga gwe kale kamba siibulire waneeno nkoze n'omwami Edgar Wycliffe Sally amanya nze Sigamurishide.